0 musanvu 0 mukaga nkaga munana 5 mubiri kujanjabibwa brade wa ulcers pressure sukari omugejjo nawe ngamanyo galumbibwa ebiwuka n'abaami ensonga zile zo mu kisenge mwattu tezikyatambulira ddala bulungi ddagala lya abo noba bwe oluganga lijja kuwera nga likutuukako. Be careful whom you trust and fall in love with. People can, because they never loved you, but add hidden agendas. Kale post Nalongo Maggie yali muka AK-47 omugenzi kati yagenze maso n'okubanga agipostinga mu 2021 omwezi gwali ndoza gwa mukaga mu bitundu bye ye Butambala. Bano bagenda maso n'okubanga baba woowa era ne bafuuka omwami n'omukyala. Baasalawo okugenda mu ggwanga erya Bungereza okusobola okutambuza obulamu bwabwe. Bwe bali bakyali waneeno e Uganda asaidize ye munyonyonga gye bawangaalira. Nonno ebintu byayita ku social media abo ne bagamba nti omukyala yatadde mwami ssente paka we yavaayo n'abaanukula n'abalaga nti ye yazaalibwa mu maka mafunyi era ye ng'omuntu tali bubi ate temulowooza nti omukyala yakamulaba kwolwo wabula yamulaba dda mu biseera eby'emabega. Kati baneeno mu kubeera mu ggwanga erya Bungereza tubadde tetunnafunayo mawulire gonna galaga nti tebakwatagana oba balinamu obutakkaanya era sijja kugamba nti mu kiseera kineeno waliwo obutakkaanya wakati w'abantu abo ababiri naye okusinziira ku posti eyo buli muntu yakifunye bubwe era buli muntu yakitegedde bubwe. Tekyavudde mu kamwa ke ng'akyogera obulanga omanyi nti munnange omuntu asobola obutayogera kintu naye n'akikola mu bikolwa. Kati ono wabanga apostinze posti eyo omuntu omu ayinza okukifunamu n'agamba nti ha alabika faizo seguya rabadaba yandibanga agenda kuddizibwa wano e Uganda. Ate abalala bagenda maso n'okubanga bagamba posti eno ntuufu omwami oyo alina okubanga yali agoba butuuze bw'amala okufuna obutuuze bw'e Bungereza asobole okubanga yeeyagalira mu bulamu obwo bwayaayana okubeeramu. Jukira omukyalo yalina obutuuze bw'e Bungereza newankubadde nti nzaalwa ya Uganda naye yali alinayo obutuuze. Ate omuntu wemufumbirigana ng'omu alina obutuuze bw'ensi endala kitegeeza kikwanguyira naawe okufuna obutuuze bw'ensi eyo. Kati waneeno omukyala yataddeyo posti abangu ne batandika bintapuliitinga nga bo bwe balowooza naye bwe babeera baawukanye oba we kibanga ebintu bitambula bulungi tomanya basobola okuddamu ne bakwatagana kuba Eva obufumbo bwe butyo bubeera mwala bwe waneeno obufumbo bwa Dax Cartel ne Momo 19 era bwajjamu okusika omugwa naye oluvannyuma baddamu ne bakwatagana era kati kye ndowooza saawa zino eno bakyali bombi va kubuna obufumbo mbu ate Daddy Andre ne Nina Rose ebiveeko njogera kati ku saidi entuufu gye tulina okulabirako nti obutakkaanya mu bantu bubaamu lwakuba obuzibu obubeerawo nti bano engeri gye babeera abantu abaamannya ne waaba ayasimudde bwasimuzi ne waaba addaddeyo budootidooti bwebuti era ogamba nti alina okubanga eri munda waliwo ekiri mu kunyooka waliwo ekiri mu kwesera. Kati nno njagala nkubuulire nti si be bano bokka bokka abantu abazze nga bafunamu obutakkaanya era baserebo bangi nnyo obufumbo bwabwe simanyi lwaki tebutera kuwangaala wosanga nti obufumbo bw'abana abantu bubeera waawo mu kutagalatagala bubeera waawo mu kuyugayuga. Sigambye nti buno bw'abano buli mu kuyugayuga oba mu kutagalatagala naye njagadde kuwa byakulabirako abantu abazze babeera mu mukwano ne bannaabwe ne bawunzika nga mutuufu ebintu tebitambudde bulungi so muleme kulaba nga kino eno ekyamagero muleme kulaba nga kino eno ekipya ekyazzeewo era ekitabangawo. Kale tujja kutandikirako ku Sheira Gashumba. Mujjukira Sheira Gashumba yaliko n'omwami God's Plan boyfriend girlfriend era ne bagenda maso n'okubanga baagalana paka we baayawukana ne wabeerawo Prima Kadash oyo nonno yali mukyala wa Justedy era bagenda maso n'okubanga baawukana n'afuna Mr. Henry era naye ne bagenda maso n'okubanga baawukana kati saawa zino simanyi ani gwali naye. Omar kosa ne Farida nakazibwe era nabo bagenda maso n'okubanga baawukana. Bano nno emikolo gyabwe gyali awo mu ggwanga era Dubai naye era oluvannyuma
bafunamu obutakkaanya ensonga ezayingiramu ne Justin Nammere era awo ne bafunira ddala obutakkaanya ne baawukanira ddala n'omwami eyo Omao Sali Shonga ne Sasha Brighton njogera ku bantu abettutumu siri mu kwogera ku muntu ali ku kyalo kyammwe olw'okuba acyanga abakyala njogera ku bantu abettutumu Shonga ne Sasha Brighton nabyo tebyatambula bulungi Chitonsa ne Grace Khan mattu tebyatambula bulungi atera ne Grace Khan ne Jovan Luzinda still tebyatambula bulungi Diamond Platinums kosano mchala Zari Hassan Zahara Toto n'omwami woyo mumujukira weye Sudan Rebecca Jingo kosa ne Isabirie Lwasa ne Angel Lwasa ne Dana Nabatanzi ndoza mubijukire bibena Maria Mundagire ne John Segawa abonawo bayawukana Juliana Kanyomozi kosa ne Ouma omukubi w'ebikonde nabo bayawukana Jose Camillion kosa n'omuzungu Dorothea Grunedi era naye yaliko n'omukyalo ono Nalongo Maggie era oluvannyuma ne bagenda maso n'okubanga baawukana kitegeeza sigwe gusoose omuntu ono okudetinga omuyimbi yasooka n'abeera ne bbaawe AK-47 omugenzi kati bambi Katonda n'amumuggyako ate nazzaako awo abalala mu baserebu besijja abamu kumenya naye omugomu ategera ye Grunedi era naye tebyatambula bulungi era nazzaawo siegu ya Faizo rabadaba era naye bikyali awo kati byebiri ku social media ne wabeerawo Bad Black kosa ne Medicine Entongo mwabiraba ate da Bad Black ne Skyranta era mwabiraba ne wabeerawo Bujingo Pastor Aloysius Bujingo n'omukyala Teddy Naluswa abo basumba bonna neera tebyatambulira ddala bulungi Judith Babirye kosa ne MP amanyikiddwa nga Paul Musoke Sebulime nabo bagenda maso n'okubanga baawukana bonna baali babaka ba Parliament Eddie Kenzo n'omukyala Rema Namakula Daddy Andre ne Katatumba kosa Daddy Andre ne Nina Rose era tewagenda mu maaso Big Eye n'omukyala Donzera era baneno nabo tewagenda mu maaso Kati nno Dr. T ne Betty Mpologoma era nabo tebwagenda mu maaso. Sophie Gombia ne Kagoma era nabo tebwagenda mu maaso. Kale n'abalala bangi gye bali naye njagadde kuwa example ti munnange teweewuunya okuba nti nno abantu abettutumu baawukanye si be babeera basoose tetumanyi ki kibeera mu bufumbo bwabwe naye obufumbo bwabwe sometimes bubeeramu amakoona naye we muwuliranga waliwo ekiduduma ayite mugamba ati nno bannange ate kikole nnyo amawulire ate kiwawaza amatu g'abantu nedda si kipya abantu babaddengawo nga baawukana emirembe n'emirembe kati baserebu mwetereeze tetumanyi ki kibalimu oba lwakuba abantu babeerawo nga babayaayaanira oba lwakuba nti nabufumu mubeera nnyo mumawulire nga bulimu ebigambo bingi nze naawe naye njagadde kutangaza mu kukwekyo nawe ovumiitirize otegeere nze Segawa Modeshi.